ya la tuze le bujuka mkakane mwefuge kemtamu akoze ki omusajja akava mukomera kwichinga biri kwe kulaba atenu gono omusajja akoze ki bamwadde obutwa ekitegezo no goba kuba ya wadde oli munno obutwa we mzeige kwakanyi omusajja kubawachi basanga nono babiri ono naduka nakwato mukazi alwa kumugamba ono ke mukube migu ono aina munyankole munego batesa mulunyankole ntiki omusajja okubeerawo dagala simanyi daizoni nabagendanga babiyogerayogerako lino liwunya likola kineka tuli mukunonyereza kitunakutegeera kitufu butwa kikashi kibamu wadde kakati gwe kayungirize mumadde mpanga pango ku musajja munamu obutwa ebyo obutwa nze sibadde ekokuno ngabantu bakulabe ku ngobadde musanyufu sibadde musanyufu ate ono munno aha gwe gwadoka ddanga kayungirizi gwe sibanga ko kayungirizi anti gwe kikuyisa kayungirizi nti waliwo eyaweereddwa obutwa waliwo ekyakoleddwawo singa baga nti kyakoleddwa abo baba balimbye wali okwanyeko ku muka musajja sikwananga ku muka musajja kati siraba lwaki mukusigulira nganza nimo ngakuli mukwana muzeyi mwegaana ebintu bino wamanya waniko wabadde gwabadde awanisa omukono gwe nsinkana ku makyanga ngenda okukola nnaku ezo naku bbiri nambiri ngavaawo ngeze wakitiiwa ani oyo aye muno okoba kiwama saja ali mu busibe iwe ng'ogendangayo bange ononyangayo abadde muntu wo bakubuuza bakubuuza abadde muntu wo wamala tuze kati ono muzeyi akyabye wakana aganya okwogera ekituufu munamu bakwasa munamukolera ki owulira abantu bagenda kucoma kakati muzeyi nze ngenda kukwasa abantu bakoleko omukazi we mwagala watu bamwagalako omukazi we namusangako wano muzigo ne mwagalako basi kati kankole nga pirato kalaba tuze watch this.